Itakanya fe programu eno ekusoka kuba na fe aba Buganda Land Board yebera uwo buli wa kutano esawa 2 paka kusawa 3 Buganda Land Board chirongo cha Bwakabaka ekivunanyizibwa ku nsonga zetaka eri Bwakabaka era mu ntekateka eyo efuba nnyo okulaba nti gwe omuntu wa bulijjo ate eyongera okubangula okumanya ensonga zetaka kubanga sawa sajja Kabaka ayagala abantu be bulijjo okutambulira mu kumanya ate mu ngeri emu tebakoma ku ttaka lya Bwakabaka lyokka naye n'ettaka eddala ery'enjawulo gw'oyali ku Maryland oyagala kufuna kuyambibwa kwa bukugu oyinza okuba ononya musaveya oba omupunta tushwaibwe tutyo ononya muntu agenda kuyambako okukola endagaano zo okutegeeregana waliwo enkaayana ze mulina ne mwagala okuyambibwa mu nsonga z'amateeka weewaawo Buganda Land Board One Stop Center esobola okuyamba ku nteekateeka eno naye olw'okuddiza abantu nagamba nedda abantu bano beetaaga okumanya ebintu bingi ate n'okumanya ebitongole byebayinza okolagana nabyo ebisobola okubayamba era mu nsonga z'ettaka ku kuteeka opurogulaamu eno ettaka yennyaffe ebeere essomero eddala gwe lyolina okuyitamu okwongera okumanya ensonga zino mosi mukyuma mugave mbeerawo okulaba nga ate pulogulaamu eno ngikwanjulira n'osobola okugoberera obulungi onako olwaleero nyina abagenyi babiri nyina mukadde wange Bernadette Nakimbugwe Bakidde onono director access to land justice ava mu kitongole kya Landnet Uganda wali tulinayo wano ate ne Gimbo Harriet Robina ava mu director programs Action Aid Uganda tugenda kubaganya birowoozo naddala nga tutambulira ku bannaffe abakyala ensangi zino abakyala balina ebizibu bingi mu nsonga z'ettaka ate era ebiseera ebisinga abantu batwala ekitonde ekikyala bakimanyi bulungi kale Bayibuli ekyogera Kurani ekyogera tekitonde ekikyala kinafu naye ate abantu bakozesa obunafu obwo bw'ekitonde ekikyala oboolyawo okwongera okubanyigiriza ne mu nsonga ezitali zimu kamba omukisa batubuuzeeko ate oluvannyuma tugenda kutukeddera ku kinyusi ky'olunaku olwaleero ensonga njagala osigale nga ogoberera bulungi nnyo katandike naye mukyala Robina gw'oba osooka oluvannyuma tujja kufuna ne Bernadette naye atubuuzeeko tubaaniriza abawuliriza aba BBS amannya gange nze Gimbo Harriet nga nkola na Action Aid tubaaniriza ku talk show eno Action Aid kitongole kya bwannakyewa kiri mu Uganda wano tumazemu emyaka nga 37 nga tukolagana n'abantu aba bulijjo okulaba nti eddembe lyabwe liwanirirwa gavumenti oba n'abantu betukola nabo mu ngeri ya bulijjo ng'era n'ettaka tulikolako nnyo mirimu gyaffe weewaawo mukyala Bernadette assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abatuuliza abatulaba kati ku BBS tubaaniriza tweyanza tweyanzeege nze kakati bampita mmanya Bakidde Nakimbugwe era nga nvudde mu kitongole kye bayita Landnet Uganda nga kitongole kya Nakyewa naye era ng'emirimu gye tusinga okukola gikwakatagana ku nsonga ezikwatagana n'ettaka ensonga naffe kwe kutuyita wano kakati ekibandeseza ensonga eri gye nsusa okwogerako ensonga y'abakyala abakyala wonna kati ennaku ebintu byatanga okukyuka abantu bonna baadvocatinga for women rights baadvocating nze abakyala okuva mu kiyungu abakyala okusoma abakyala okulaba nga ebyobulamu byabwe birungi kwabagamba nti otereeza abakyala ate gwanga oba olikoze ki obolitereza bulungi ne Action Aid kakomewe wuo myaka 3 n'omusobejo mumaze mu ggwanga lyatu Uganda omuntu kizibu nnyo okubalireetinga ennyo ku ttaka ettaka lino mulikolamu ki era omuntu bw'aba azze wamwe mu Action Aid ddala kiki kye muyinza omuyambamu ku nsonga z'ettaka neyanziza nnyo ssebo nga bwe nagambye nti Action Aid mu nkola yaffe era tuwanirira eddembe ly'abantu okubeera n'obwannannyini bw'ettaka oba okubeera n'ettaka nalyo kintu kya ddembe n'olwekyo tutambula mu communities nga tubuulirira abantu eddembe lye balina ku bintu ebikwatagana n'ettaka wawe osobola okugenda singa ofuna obuzibu ku kintu ekikwatagana n'ettaka ekirala nti emirimu gye tukola ezimu nga Action Aid kwe kuyamba abalimi aba bulijjo okulaba nti babeera n'emmere gye balya oba ne bakosa n'ettaka okulaba nti balikozesa okufuna ssente obanga mu byobulimi n'olwekyo kintu kikulu nnyo ekikwatagana n'emirimu gye tukola nti era bw'obanga tubadde tukola nawe obanga oli mu Uganda muno ng'ofunye ekizibu ekikwatagana n'ettaka
era tuina offices eziyamba abantu ngosobola okufuna abamateeka abakuyamba bobanga ofunye ekizibu ekikwatagana n'ettaka oba oyagadde kutegeera amateeka action aid tusobola okikutuusaako ekyo oba wewaawe oyagadde kuyiga ku bintu ebikwatagana n'ettaka oba okuyamba okuwandiisa ettaka era ekimu ku ebyo action aid ekikola ng'ekintu kye tuwulira nti abantu balina okuganyulwamu bwabanga banaasobola okukola mu kufuna ne mu kulima mu bitundu bye tukoleramu. Wewaawo. Mutya Bernadette, yes, ogambye nti oli ovunanyizibwa you the director access to land justice. Yes sir. Ebisele bisinga bo bayagala abantu accessing bafune justice mu nsonga z'ettaka. Kitegeeza wabeerawo a number of injustices. Yes sir. Wabeerawo obutali bwenkanya mu nsonga z'ettaka. Yes sir. Omuntu alaba terefaina ayinza okubala kikkiriza kenya naawe. Naye nga bona omunyonyola n'omulaga obwo obutali bwenkanya mu nsonga z'ettaka asobola butereevu okukanya naawe olwebyo. Njaga otuweeyo injustices ez'enjawulo naye olwaliwo okuba nayagadde nnyo tubeere ku mukyala njagala zonna tuziwunzike ku saidi y'omukyala injustices eziri mu nsonga z'ettaka naye nga zikosa mukyala butereevu. Neyanza ssebo, ensonga abantu abasinga we twogera ku nsonga z'abakyala benyina bagamba ekikulu abakyala bamuwadde nnyo eddembe naye njagala bakakasa abatulaba kati nti mu Uganda tuli bantu bameka, tuli bukadde 37 naye ku 37 abakyala bali 19 kitegeeza 17 mwe muli abaami mu muli n'abavubuka owulidde ssebo. Abantu abasinga katika tutandikire n'eggwanga obugagga bw'eggwanga GDP mu Luganda simanchi gross domestic product esente ezisinga zivudde mu bulimi zivudde mu agriculture. Kakati ani ali kutaka ani asinga okulima ssebo sibe bakyala. Era kizuuliddwa by YouBoss nti bakonducting a survey buli mwaka ne kizuulibwa nti abantu 80% of Ugandans bana Uganda bali mu byalo naye emirimu gye basinga okukola kwe kulima kubanga ettaka lye tujirye ki gye tulina ng'eggwanga kyekintu ekyobugaga naye mu abalimi abalimi abasinga bakiki bakazi naye twakizuula nga Lanet Uganda kubanga ffe tukola ebintu bya njawulo tukola research tunoonyereza ne tubuuza omuntu wa bulijjo kuva wansi ne tubuuza abakugu nti ensonga z'ettaka kiki ekizibu ekiriwo ne tunoonyereza era ne tuwaayo ebiteeso byaffe eri mu paalamenti oba ebitongole ebirina obuvunaanyizibwa naye nga kyazuulibwa nti ensonga z'abakyala tugezezzaako zoogerako naye oluusi ozoogerako olina ajja n'akijjamu kakati wolyogera ku injustices ssebo tutandikidde ku ekyo nti omukyala ekisookera ddala w'oba ozaaliddwa mu maka ozaaliddwa fe abaganda yazadde sukaali omwami bagamba ki w'oba ozadde omulenzi yazadde musika si kyekyo bwe kiri fe tuleeta sukaali omwami ye musika ate omusika kitegeeza obubwe bugagga byonna by'olina bigenda kudda mu ki wa musika sobodalaba ekitandikira mu famire mwennyini kakati kizuuliddwa nti olwekyo abawala tuli sukaali kitegeeza bajja tutwala abaami bajja tuwasa oba tolina kale bwannannyini ne mu famire bagamba awo gw'oli sukaali sawa yonna bakutwala okitegeera so kitegeeza n'ensonga ezikwatagana n'ettaka omukyala kizibu nnyo nti taata agenda kusaawo nti mwana wange muwala gwe musika wange kizibu ne mu Buganda tukkiriza ekyobusika oba omwana asikira omusaayi aba mulenzi tetugaanye ekyo kyo kikkirizwa naye abasikidde ki musaayi naye ekiriwo ebiseera ebisinga osanga nga omuwala waviiramu awo nagamba anti oli musika mulenzi asikidde musaayi so ye nannyini bintu naye ate ng'amateeka
gali very clear. Gagambo, obo sikide che, musai, obato sikide bintu. Kakati mubutamanya nga nzo omukazi. Era nga mamunanga nti mwanyina munange yalina obuvunaanyizibwa ku bintu ki? Yomusika. Yomusika, so yalina obuvunaanyizibwa. Naye obuvunaanyizibwa bukoma kulabirira bintu, naye nga nafe otwebuuzizzaako nga ffe abaana abawala. Bwe kirina okuba. So injustice eyo, abawala abasinga bandibadde bafunako omugabo ku bintu by'omugenzi ku taata. Naye tebasobola olw'ekyo. Nti omusika already nga family omusika priority ebeera ku mulenzi mu kirabo ekyo eyo culture ye kireeta n'ensonga ngambe kantandikira ku family setup kakati tuvudde mu setup ya family tugenze actually tusigale mu family setup n'okusoma fees zirabise zibuze zirabise era abalenzi bebazije basoka kutwala ki bana balenzi okusoma omwana n'osigala ewaka kakati okuyiga nti bannange kino ogenda wano ekitongole ekiyinza okuyamba kye kino ng'ofuna obuzibu era omulenzi aba asooka omulenzi yasooka okumanya okiraba so olaba abawala era olw'okuba nti tompadde mukisa kusoma era nsigala mabega so olaba injustice eyo yes gavumenti etaddewo affirmative action egezezzaako tweyanziza nnyo egezaako kuteekawo affirmative action, egezaako kugamba abaana abawala muyingire mu bya science, naye ne family setup we wali obuzibu. Okitegeera? N'ebyo byonna bivudde wano mu bwongo, engeri gye tulowoolezaamu omuwala kye ki. Omuwala tumutwala nnyo nga asset, nga property. Omwami bamuwasa afuka property ye. Kakati evudde mu family, nkuze. Ngenze owa mwami, anti tata gamba nti bakuwasizza ogenze. Atuwadde bintu. Atuwadde ebintu, bakuwasiza genda. Okitegeda, aleso omutwalo, ekyo kiwedde. Era ojja kufunayo omugabo. Ani akubuulidde, toli wa kika kiri. Omuwala. Bw'otuukayo ki ekibaawo? Ekibaawo eri mu famire. Kakati amateeka gagamba, ssemateeka waffe, agamba omukyala naye alina eddembe ery'okubeera okuyisibwa kyenkanyi ng'omusajja. Okiraba? Ye equality mwenkanonkano. Nti omwenkanonkano ng'ovudde ku bya famire ogenda ku ssomero, naye omwenkanonkano we mba nfumbiddwa nange mu famire eno mu bufumbo buno bwe nnyingidde, nange olina okumpisa kye kimu nga gwe wandyagadde okuyisibwa. So kitegeeza byonna bye tuba tukoze mu famire nga mwami na mukyala biba byaffe ki? Babiri. Naye kizuuliddwa nti wano wetu naddala abakyala abatali bafumbo. Kale kantandikire ku abo abafumbo. Omukyala oli mufumbo naye tolina mulimu gw'okola. Y'embeera gye tulimu kati. Omwami akera ku makya. N'agenda n'agamba nti. N'ateeka omusolo gwa kameeza wali n'ateeka. Aha. Si musolo. Kumanga nawe obwo olyako si. Kati ku ssaawa yali abantu bakuyita. Yagambye. Tugambe. Avudde waka. Sente n'azirekawo bw'ati. Ku kameeza. Yes, ssebo. Temugenda okozesa. Olw'okuba tokola. Kati ye n'akutwala nti gwe oli property toyina value. Si yagezaako kutegeeza. Yes, ssebo. Era bw'aba. Ate n'ekirala. Tolina buvunaanyizibwa kuba akulekedde ssente, so olina okuyiiza mu ezo z'akulekedde. Oba zimala oba tezimala. Ezo nsonga zo ekikulu gwe house gwe mukulu waki wa famire era gw'osalawo. Okiraba? So radical equality oba okaggyewo aka decision making ak'okuteesa mu famire. Oba okinzigyeko mbasi omwenkanokwano guliwo nti bannaye omwenkanokwano bannaye temukitwala bubi. Andi omuntu ajja kubuuza awo omwenkanonkano guno ogwa kameeza nze nsalawo bukimu nze nkikola oli housewife bigira wa ku ttaka kakati kiri bwe kiti n'ekyettaka kyazuulibwa nti abaami otuuka ekiseera n'ogamba naye tulina akataka kaffe katukagule oba tukatunde gwe n'otunda omwami n'atunda neyerabira nti atunze amaka tokoze nga teyeebuuziza ku mukyala ate teyeebuuza kakati etteeka ne balikyusa ne bagamba ekikulu mu byonna we tuba twogera ku mwenkanonkano guno okuba nti omukyala naye alina opportunity y'okuteesa kisaana nga naawe omwebuuzizzaako kubanga mufuuse muntu ki omu mu maka
So naye mwebuze ko mugame naye munange mchala munange embere ekalubye badde enteesa tutunde wano tugende mchalo okiraba ate naye teka naye nelikyusibwa nedugamba nti omukyala nokusako ki omukono ku ndagaano naye ebiseera ebisinga biri bye natandikiddeko omukyala otyamuwa ekipapula tabitegeera anti taata weti yamutwala mu ssomero subira olaba obuziwe butandikira mwalawo tewamusomesa bawe atunze ettaka lwakuba tategeera ki ekiri mu kiwandiikoomukyabeera ekina kimbugwe bakidde ensonga olinange egyo zambiseemu njaga kudda kutono nnyo wa Harriet. Harriet, mu Action Aid omuntu ono gwayogeddeko ayita mu kunyigirizibwa okwokwenjawulo tamanyi bigenda maaso ku nsonga za ttaka okuva ewaka gye bamuzaala tebamututenga nsonga ne gyafumbiddwa omwami tamuwadde mukisa gwonna tamukkiriza naku owuninga yadde akapoloti bwe kati ewadde n'okusalawo mu byonna ebigenda maaso n'ebyettaka nabwe kimu omwami akumala lukomi nakoze nno bwe nti nasaze nnoowo bwe nti ngayitamanyi mwe muyina ntekateeka ki gye mulina okusobola okuyamba abantu bano okufuna okumanya atera mu ngeri emu n'omukwongera okubatumbula mu nteekateeka ezo ezettaka tugenda kuwummulamu bwe tudda tugenda kutandikiraawo saagala ove ku terefayina yafe kuwummulamu nkyarobina nga twogedde bingi ne Benedict naddala ku nsonga ya injustices naye nkomawewuwo mu Action Aid kiki kye muyinza okuyambako ono omukyala gwe boogeddeko anyigirizibwa mu nteekateeka ya kalica omukyala gwe mwogeddeko anyigirizibwa olw'obutasoma obaoliawo kubanga okumanya kwe ku nsonga ezo kutono nnyo omukyala anyigirizibwa n'ewaka gy'afumbiddwa omwami ng'agamba nze musajja tyona ky'ogamba naddala ku nsonga z'ettaka mwe muyinza kuyamba mutya omukyala oyo mwe aba Action Aid sebo kyetusooka okukola nga Action Aid twogera n'abakyala mu community ze tukoleramu n'abaami n'abantu be babeera nabo lwakuba eno ensonga bwe tuba tujogeddeko nga tubuulirira mukyala yekka bali tebajja kutegeera nsonga lwaki twogera ku mukyala n'olwekyo tukwata amateeka nga bwe gayimiridde ne tugassa mu nnimi abantu ge basobola otegeera obanga mu Luganda oba mu Luteeso oba mu Lulango oba mu Lukyoli era ne tugezaako okuyita mu mateeka gano omukyala asobole okutegeera eddembe lye liyimiridde litya era bw'abanga omuntu amulemesezza agenda wa oba awaabira wa ne tukolagana ne kooti ez'omu bitundu ebyo obanga LC3 courts obanga kooti za gavumenti nga magistrates court ne tubanga tulina balooya abasobola okuyamba abakyala abo okuwandiika emisango egyo. Ebiseera ebisinga obungi batya nnyo emisango ate batya nnyo kooti. Bw'oba ogambye omuntu nti ogenda mu kooti atya naga nti nze naayogera ntya oba simanyi Luzungu. Naye tugezaako okulaba nti ebiwandiiko tubigonzaamu n'omukyala ne tumukakkanya asobole okuteeka wamu ebiwandiiko bye oba ensonga ezikakasa nti ettaka lirye nti oba ayina obwannannyini oba ayina akakwate ku ttaka eryo. Ne tukola ebiwandiiko ebyo mu lulimi lw'asobola okutegeera. Nasobola ogenda mu kooti nga waliwo amuyambako okola ki okwogera ku nsonga ezo. Ekirala ne twesanga nti ebitongole oba institutions ezikola ku bintu by'ettaka tezitera kutuukirira nnyo bantu. N'olwekyo tutwala mu communities meetings nga tutambudde n'abamateeka tutambudde n'abapoliisi n'ebitongole ebyannakyewa nga Land Net na Action Aid naffe ne tugenderako tutuukirira abantu abatasobola kutambula kujja mu kooti. Ne twesanga nti abalamuzi tugenda nabo mu wansi abantu gye bali mu byalo ne boogereganya nabo ne batwala emisango oba n'emisango emirala ne bagimalira wenyini we tubadde tutudde. Bwe gibanga tegisoboka ne gigenda mu kooti. Naye nga Action Aid ne tusasulira abalamuzi abasobola okulabirira rather okufollowing ensonga eyo ng'omuntu oyo agenze mu kooti. Ekirala nti abakyala abasinga obungi nga mukyala Benedict bwayogedde nti ebyobuwanga byatukwatirayo nga nze nyinza okulowooza nti siyina ddembe lyonna lyakubeera n'ettaka naye tugezaako ngamba abakyala nti naawe osobola okubeera n'ettaka osobola okugula ettaka era naawe osobola odditunda bw'oba oyagadde ennyo ng'ettaka liryo. Naye Benedict era atugambye nti amateeka gakkiriza nti omwami n'omukyala mukyasobola okubeera n'ettaka ne mbeera n'obwannannyini ku ttaka eryo ne tugamba abakyala nti omwami bw'aba atunze ettaka
etteeka liragira nti naye aba alina okussaako ki omukono nga tebannatunda ttaka eryo. N'olwekyo abakyala tugezaako okulaba nti bategeera ebintu ebyo, bayambeko ne bannaabwe abatebazze mu nkiiko okutegeera ebintu bino, basobole okubanga bakendeezaako ennyombo n'okutta abantu mu byalo ku bintu ebikwatagana n'ettaka. Kyenja okusembyayo nti abakyala be basinga okubeera n'abaana era ebeera n'abaana, mu Action Aid tukubiriza abantu okulaba nti abakyala bano nga Bernadette bw'agambye be balimi be banoonya emmere, n'olwekyo balina okubeera n'entegeera ne nannyini ku ttaka okulaba nti basobola okulabirira abantu be balina mu kufuna emmere, mu kulima oba ne weewaawo okutunda ekintu asobola okufuna ssente z'akozesa awaka. Wayogedde ku nsonga y'okuteeka ebiwandiiko bino mu lulimi olutegeerekeka obulungi. Omukyala bw'ajja ewali ofiisi ya Action Aid kubajja tulagirira nga udde tugenda maaso awo, asobola butereevu okufuna etteeka ly'ettaka nga liwandiikiddwa mu lulimi Oluganda oba olulimi Olucyoli obulungi? Mu ofiisi ezimu ayinza ofuna ng'ennimi ezo gye ziri, naye kwegamba ofiisi ziri mu bitundu bingi ate ennimi nnyingi nnyo. Naye kye tugezaako kukola kwe kulaba nti abalooya be tuteeka mu bitundu ebyo basobola okwogera olulimi olwo, ennimi z'ebitundu. Ennimi z'ebitundu nti bw'obanga ogenze eggulu ojja sanga omuntu ng'asobola okwogera Olucyoli, bw'obanga ogenze Palisa ojja sanga omuntu asobola okwogera Olugwero oba Oluteeso. Etteeka ne bwe litabeerawo wakiri ajja kusobola ddi kuyitiramu era asobole okwogerezeganya naawe mu lulimi lw'otegeera. Era tetutera kukozesa nnyo Oluzungu ssebo, lwakuba nti abantu abatera okujja mu ofiisi ezi zino era Oluzungu boogerako lutini nnyo, naye era aba abazanga boogera Oluzungu nabo tubaanirizasobola okubayamba. Omulabi wa telefayini yaffe njagala gwe ali eyo nga wandyagadde okubuuza ebibuuzo eby'enjawulo, oyinza okubeera ekibuuzo kyawe okubuuza omukyala omu ku bano, naddala nga kikwata ku mbeera gwe omukyala gy'oyitamu era nga n'okunyigirizibwa onyigiriziddwa nnyo ku nsonga ekolagana n'ettaka. Wayinza okubaawo okusalawo oba okusalawo okugenze maaso mu makaago, mwami atunze tomanyi we muli omwami atunzeewo gwe twategedde n'akola mu byagadde okolamu, oyagadde oyina akasente ko baddo ne mulimu gw'okola, oyagala kagula mu ttaka naye ogaaniddwa okagula mu ttaka olw'ensonga ekitaliwo nga baga nti olina buyinza gwe ng'omukyala n'ebira bingi olina wo obadde olimira ddala nga omwami yo yakuwaawo olimirewo oba ttaka lyalyemmwe na mwami kakati n'ebimera abo babisaaye lwa nsonga nti omwami yatundawo gwe nga tutegedde. Banafe bagambye nti basobola butereevu kuyamba naye oyina n'ekibuuzo ky'oyagala okubanga obuuza, ennamba ko zaffe kwe ziri ku telefayina, osobola okuba ebibuuzo ebyo abakyala bano bagenda kuba babiddamu kuba essimu naddala gw'omukyala ne bw'obeera omwami ng'olina ky'oyagala okwebuuza era abakyala bwe bali bajja kutuwa ensonga zino. Kankomewo ewa Landnet we tulinda amasimu. Landnet, ensonga ki ntokedde ku injustices nga bwe nkutwala olw'ensonga oyogedde nti department yeri nnyo ku injustice ezitawanya abantu kwa mati wabawo justice omuntu okulaba nti afune ettaka lye watali mbeera yonna emulemesa. Gwenga omukyala ali mu department eyo, bizibu ki ebisinga okujja abakyala bye baleeta? Naye ng'oyinza obiwaako amagezi nti munnange mutera okujja ninsubi eri bweti ne bweti ne bweti, naye kino mukikole bwe muti okusobola okukigonjoola obulungi. Webale mwami kukiibi ensonga njagala bakakasa nti ensonga za njawulo kubanga oluusi oyinza okukayanira ettaka ng'ate obwannannyini bukyali mu mannya. Obuzibu bwetusinze okulaba nti abantu bajja ne bakayanira ettaka naye ate ng'ekyapa kyaleese kikyali mu mannya gaani? Gajjajja oba ga taata? Ate gwe ng'omukyala ali mu maka ate nga ebyo badde tobimanyiiko ate omwami naye n'afa, so awo nawo wabaawo obuzibu kubanga likyali mu mannya g'omugenzi. So awo tuba tukubiriza abantu era tusaba nti tufune omukisa omulala ekyo ensonga tujogereko. Naye waliwo n'obuzibu etufunye nti abakyala abamu oba n'abaami bajja nga si bafumbo ate be bannayuganda abasinga, ate amateeka agaliwo kati getugoberera nga bannamateeka gatunulira abafumbo essira liba litadde nnyo ku bafumbo, yoyo ayanjudde bbaawe oba oyageze mu kanisa oba muzikiti abo benjogerako. Naye nga mukimanyi abannayuganda bangi
kabe musajja kabe mukazi abasinga sibafumbo kakati wetutu kaku mwaukanye awuzuwe bugira kubaga ebyakire muri bufumbo atete wali biwandiko kubakati amateka kagamba ekiriwo kati embere eriwo kati tolina okulaga obukakafu nti nawo olina kiwateekamu kyowayongerezaako nti twagula ettaka era waleeta bweziti n'ebiseera ebisinga anti tuba mu love nenkuwa sente nga mama genda anti byonna byaffe mwami n'agenda n'agula ettaka ettaka naliteeka mu mannya ge mwami mukiibi neerabira nti nange bena bakidde nakimbugwe nange naleseeyo kasente ekirala oba nagamba gwe jjangu osayininga ki ng'omujulizi abachala abasinga bannange bya love tsoke waliyo love siganye mwagala abami ne waliyo n'ekintu kye bagamba okubeera nga oba kweberamu mu nsonyo kyokira nti otaddemu akasente ko nawe olina amaanyi olina obuyinza okugamba nti kine kyapasiri mujulizi kuba nange naleeseyo akaki akasente okiraba so tufuna obuzibu n'ogamba kakati ate mwawukanye kakati tubigabanye tutya banaye mufumbirwe muwase awo obuzibu bujira mu mateeka gaffe nene byombu bwangwa atali mufumbo era bagamba sibamu ebyafo sibamu ebibyo abana abana bo batuwe bo abana batuwe bakika kyaffe musayi gwaffe okitegeera so mulaba waliwo obuzibu awo naye nga naffe tukizudde nti amateeka weegali ebitongole byandi abakyala abasinga tebalina ssente fe ssente zaffe ziri mu maka tuyonja amaka ne twoza amasaati sirina kyenfuna amateeka agaliwo gagamba topa musaala of course topa musaala naye nze nfuba nnyo okulaba nti emmere weeri nkulabiridde abaana nabo basomye bali bulungi so sijjeeyo kaki kakash naye ntaddemu ago amanyi gange obwongu bwange naye ekiseera ne kituuka nagamba ago wali waka tolina naye bannanjala bakakasa mwakiraba jjuuzi kkooti yasalawo mu musango ogumu gwesaagala kwatula wano naye yasala omusango neegamba nti nedda omukyala bino byonna byabaakoze wano ku mabbali biba bikusobosiza nawe omusajja okufuna ssente osobole okugula ly ettaka bino byayambye bw'okomawo ewaka nga tewali mmere n'okomawo ewaka nga si wayonjo n'okomawo ewaka nga abaana balwadde togenda kufuna budde butambula kukola sente zizwagulamu tojja kubufuna era ne sente ojja kusaasaanya nyinji ng'oli mukujjo naye omukyala w'abeera mu maka n'akuyambako n'ogenda n'okola n'osobola okuyiiya yeyo contribution ye kakati ekiriwo kkooti yagamba nedda eno nine financial nti lwakuba sikutte mu kasawo nange nenteeka ku mmeeza tekitegeeza nti nange sirina kyentadde sirina kyennyongereza ku maka gaffe kakati obuzibu bwetula obulala bwe tufunye nti amaka amakulu naku zino tubeera ne puloti n'ogulayo kapuloti nagamba munaye mwami kati mukyala tugule kapuloti kali tuteekemu amayumba gabaki abapangisa ate amateeka galiwo gagamba neno consent gye twayogeddeko nti woba osaza okutunda ekintu oba ogule omukyalawo aseeko omukono ye ebibyo ebikoma kugana amaka tegoogera kubiri eby'omu mabbali byabaakoze wewali obuzibu ewali injustice kubanga etteeka ligamba amaka ate wojja sustenance oba wojja ssente ekyokulya n'ettaka byotuddeko kale kuliko ennyumba ne w'olimira kuliko n'olusuku naye tugambe olinayo kapolotiko kali Kampala oba kalik amateeka waliwo obuzibu emwandyagadde n'ebyo ebibbali ebyo nabyo mubeera binako obuvunanyizibwa mujjukira mu myaka gya 12 awo twali twogera nzukira omukulu honorable Matembe yali yakulembera akakiiko k'abakyala nga boogera nnyo about ownership nti wemba nyingidde obufumbo walina okubaawo ekiraga nti nange nina kyenkozeeki kyenfunako wadde nga twawukanye
Time iliyo kwa kuna webe tuse. Webe tuse. Na inga waluo chetufuna kunga wachala. Obude mmaze makaga au. Yes. Bule mekumfira welele. Aha. Na inga kati uluwa kupati chili mateka. Webu ye sika ngana uje tulimu kati. Omulabi wa telefaini yafe. Njagala okilize ya masimu. Unakatale koko screen. Njagala mfune kumasimu. Amasimu ago gwebuze kibuzo kyonna buna watu komyewo wali chalabano bajja kuongera kutua ate ensonga nyingi ezukarene dela ku nsonga eno yetaka njagala gwe aliyeyo ojasoba ku basimu obelenga otubuze bibuzo obude busigazayo bajja kusobola kudamu nga bwe banyonyola nensonga endala nyingi kakomewo yotova ku telefoni na yafe uva mu landnet ateera ne banafe aba action AD Uganda. Tupati togeda ku nsonga zino ezenjawulo. Noyogera simanyi kompasi. Togeda ku nsonga y'abakyala bano tebalina bufumbo mutongole. Ne mateeka gayina ebintu byegogera ku poti zino. Ebyewaka wali abaana ne famire wetubeera naye ate teboogera ku nsonga ndala. Nga bwetulinda amasimu njagala gwe butereevu. Oyongereko katono ku nsonga z'obadde ogera amasimu okulungamya. Ali ku simu. Sebo oba nyabo? Sebo. Oli buterevu. Jela diani? Yes, sebo mkuru buyondo. Temu yombia uyondo. Okay, mkuru buyombia. Temu za sebo. Nanda ya basizo kutala linyakyo mkumbukwepo. Mwambaruma kwa mkala adela ya kalina dita kalina dina kunyawana. Kari sebo. Kari sebo bagena kunyinyura. Bwanoba mubanga na kutono nyo kale sebo tuyanze nyo tuyanze ge ali kusimu alo sebo oli butelefu telefaina abati ni betengu alawo yes sebo dozuna tuwa tena tuwa betu ina kibande yes sebo kati netu sana na tuwa betu ina kibande wa mkakono kajato webali haku kakai netu sana na yetu ina kitungu na netu ina kitungu. Kali sebo tuweza nyo tuweanze ge yes sebo sebo nasaba kubo kende za kutelefaina nisoro kukulizi ganya obulunji alikusimu sebo obanyabo. Okay. Ebibuzo bibiri. Yes, ebisozo kuja. Hello. Hello. Sebo oli butelefu ku telefaina. Paluka kakiri. Yes sebo. Nje pale nguza. Yes sebo. Nguza. Nguza ngapata ko nino kazi wangu mu. Yes sebo. Nguza ko nino kazi wangu mu. Je suis venu à la maison. Halo, kasembi yeno. Sebo, ba, nyabo? Ono mwito Hassan Seguya Chusa. Mkuru mwindwa Hassan Seguya Chusa. Wadobu uzotia? Mbate mbuza. Wachewe pata mkazi wangi. Yes, sebo? Bwepato mkazi ni tukeveti mwatiza mwateka. Wow.
tuenze nyo tuenzege nsaba tusoke tukomya wa masimu kusawa eno ate tusoke tumale ebibuzo bino ebibuzo ebibuzidwa muri bachala yes sir nze mukibi wano nkuwasiza ngurute wange na yebo utuke wange ni twaukana mumwako gwenyini sinaba nakuzalamu nini twaukana ninge bintu wansanga nabyo ngambirina ninga nkuwasiza mateka nituwa huka na mateka. Ila angu kugabira kubintu. Oyo wali. Waluwa ino mwana. Oze, mazao mwaka gumu, ozado mwana omu. Choko genze, ato mwana omu sigaziza. Kuba wange. Obomu ndekede kanchuare wentu. Ilo gaba nebintu no genda. Senari ya yoku satu yeno. Ewango badeo, o mazao mwaka gumu, wado zado mwana, ne ato genze makama lala, ago kubiri. Mtu inyole nsongezo senario satu abami bakubya masimu baka yana era tubade tuchisubire echo mwebale nyo basebo abatuuliza sula zikwatagana ku nsonga yokwaukana twaukanye ne mukasera katono nyo ogenze mwaukanye kale obozaliddemo omwana obatozaliddemo omwana ekikulu amateka gote gasusula obozali ekikulu mu byonna kyenjagala abantu bategere omukyala wadde tazalidde mu mwana makate kitegeza tate talina kugabanya ku bintu kubanga ekyamuleta si kuzaala kwokka wadde nakyo kikulu naye amateka tegatunuulira ekyo gasoka kuteka sira nti omukyala ono azze naye alina omwenkano alina kyasobola okufunako ngonga okusinzira ku byakoze mu ki mumaka agokuba muba mufuse muntu ki omu kakati amateeka g'obufumba galiwo kati lw'ensonga muwulira tufuba nnyo n'ebitongole ebirala tufuba nnyo okulaba nti amateeka ago gakyusibwa tukizudde nti yes waliwo embeera nga temukyasobola kubeera wamu era ne mwawukana ate njagala bannayuganda mutegeere waliwo okwawukana waliwo amaka okuseska nti temukyali wamu ne baba gatulula bulungi mu mateeka nze wembanno bye okunoba nti kangendeke waffe mpumulemu obufumbo obuba bukyaliwo basebo ne banyabo ngono bino mvira ogenda amba ngeze naye nobye sawa yonna nga tewali kiwandiko anti aha tewali kiwandiko ekiraga nti tukkanyiza wakati nze nawe mwami mukibi mutwawukanye buli omu akwate erirye mu mateeka muba mukyali bafumbo mpaka tugambe kakati kisinzira ku bufumbo bw'olimu oba kanisa olina okugenda mu kkooti kkooti nekola ki ne bagatula woba ofumbidde oli mbwa kinnansi oba obuwangwa era ab'ekika batuula ne basalawo nti bano abaana baffe balemereddwa amaka era ne kiwandikibwa ne bamanya nti mwawukanye si bino ngenze kuwummulako ate n'okoma awo mu mateeka muba mukyali ki bafumbo oba nzaliddemu omwana oba sizaliddemu bwekitu bwekitu ate bw'onoba naye n'onoberewa omusajja omwana kakati awo aba ayenze era kyengezako bba nnyonnyola era muwa ku byobugagga era osobola n'omuvuna n'omusango ogwa adultery ne simuwa n'otamuwa yes kubanga abazizza omusango naye tetukulembeza nnyo ekyo eky'ebintu kubanga n'amateeka aga divorce kagamba waakiri mumale emyaka ebiri kubanga bagamba emyaka wakati w'emyaka ebiri n'egisuka mu myaka ebiri at least muba mulina olina ky'oba okoze mu maka ago naye naffe tugezako right now amateeka tegali clear ku ekyo bwe buzibu bwe tulina gabeere clear gagambe nti ono mwana muwala oba ono omwami gwe nfunye nange ate ennaku zino naffe abakazi tulina ssente zaffe bannaye tulina property zaffe naawe netusalawo nti twawukanye bwe kirina okuba anti bwe twogera ku ssemateeka ne mwenkano oguliwo equality means nti omusajja we biba byange omusajja afunako we biba bya omusajja nange nkoze ki kubanga tuba tufuuse ki muntu omu
Ochidaba. So, chisi nzile banga ni mumaze mubufumo. Na hivi na umaze umyezi mukaga, bichi, auji. Nafe, mubuntu, honestly, na wewebu za chichicho olese cha amanyi. Mchala wa Landinet, wa ActionAid. Abantu bano okumanya, obutamanya, okumanya kuyamba okola okusala okutuufu. Obutamanya kukuletera okubanja okola okusala nenga si kutuufu. Mutu yambe mutia okulaba nti twongera okufuna okumanya mu nsonga zino ezetaka kuba olidde n'abaami bakyebuuza ebibuuzo bingi nja kusembyawo nga nziramu omwami ono wannema nja kumubuuza nja kumuddamu kusonga yeyekyapa nesooka ofuwe tufunye tutya obuyambi okwongera ku kumanya kw'abakyala oba n'okumanya kw'abaami ku nsonga zino ezetaka. Ssebo, nga sinaddamu kibuuzo ekyo mbadde nnakyo njagala okwongeza ku mukyala Bernadette kyayogedde. Waliwo emirimu abakyala gye bakola abantu gye batabalirira. Tukola emirimu mingi nnyo, ne tulabirira abaana abalwadde, ne tulabirira amaka n'abaami baffe. Ne kitutwalira obudde naye teri alaba budde bwe tutwala mu bintu ebyo. N'olwekyo bwe tuba twogera ku nsonga ey'okugabanya ettaka, tuba tutunuulira ssente omuntu z'atadde mu kintu kino. Naye wabeerawo naffe bye tukola, weewaawo. Abamu sente tuzilina, abamu sente tetuzilina. Naye n'atalina sente, aba alina ky'ataddemu. Yensonga lwaki amateeka gaseesira ku kintu ekyo. Nti ne bwe mba nga si nze nagula ettaka, nina era kye nsobodde okuteeka mu ki? Mu kulaba nti ettaka eryo lituuka ku ki? Ku famire. N'olwekyo nga ActionAid oba nga ne Landinet nga bwe tukolagana ffenna, tutera okubuulirira abakyala nti basobole okutegeera history y'ettaka livudde wa. Ani yali nannyini ttaka era liyitawa. Nti ne obanga watuuseewo enkaayana yonna, oba omwami waali oba taliiwo, naye alina ky'asobola okuteekayo nga sekinnoomu. N'agamba nti nange ku nsonga eno nkola ki? Nina kye mmanyiiko. Era nange mpulira mmanyi nti eddembe lyange kye kino na kiri. Nti eddembe tubuulira abantu nti eddembe ly'olina ng'omukyala. Mwami Bernadette, mukyala Bernadette yatugambye mu mateeka. Oba oli mukyala, oba oli mwana, oba oli mukadde, oba oli mukulu. Ekintu ekikwatagana n'eddembe kya bwenkanya. Tekyetaagisa nti oba oli mukyala oba toli mukyala, oba oli mwami oba toli mwana. N'olwekyo abakyala tubeera tubagamba nti oyina eddembe ng'omukyala okubanga ofunako ku ki? Ku ttaka. Babasanga wa ActionAid ne namba yamwe ey'essimu era nawe walani tujja tuwe namba yo ey'essimu awo nonya kusembyalo nga nziramu omwami oli abuuza ekyapa kye kya NEMA. Desimulekikemu akadde katugenzeko. Offices za ActionAid zisangibwa mu bitundu bingi naye nga mu Kampala wano tusangibwa ku Gaba Road mu maaso ga Kampala International University. Tuyina ne office endala ebwayise ng'eyekolera ddala ku bakyala. Bw'obanga oyina ensonga ez'obutabanguko oba ebikwatagana n'ettaka, ofiisi yaffe eri awo opposite MBI osobola okugendawo. Waliwo balooya, waliwo abasobola okubudaabuda era waliwo abasobola okuyamba bw'obanga oyina ensonga ezikwatagana n'obutabanguko mu maka oba n'ewaawe ekikwatagana n'ettaka. Tuyina n'offiisi eggulu, tuyina offiisi Amuru, tuyina offiisi ePalisa, tuyina offiisi eKapchorwa, tuyina offiisi eKatakwi. Naye bw'oba oyagadde okuba essimu ku ActionAid yali 039 2 emirundi ebiri 0002 oba waawali ebbiri ng'oba tesobodde yitamu, waliwo ennamba 3 gy'osobola okukozesa. Naye mujja tusanga ku Gaba Road. Namba ey'essimu omuntu gyayinza okubako naye nga tuyita mu bwangu lwa kadde. Okay. Fe yaffe namba eri 0414 mukaga 3 7703 era tusangibwa Bukoto. Yesebo, okwateze Bukoto n'ogobera ebipande ebiriko Trinity Primary School n'ebipande byaffe bisobola okutuuka. Kakati ono omwami wa NEMA badde nsaba nti olw'obudde tetusobola kiddamu ate twandibadde twagala okumanya oba okunoonyereza so asobola otutuukira n'aleeta ebipapula ebyo. Okubeera ekikulu ekyapa okusazibwamu wateka okubaawo ensonga ekisazibwamu. Bw'oba wakifuna mu makubo matuufu nga tewayita mu kajji tewayita wa n'okifuna makubo matuufu tekisobola kusazibwamu era oba olina okusasulwa. Bw'oba wakifuna mu ngeri y'amancyolo
tuwa tugenda kusasulwa programu ya fe itakanya fe bwecho bwegenze atayi kwa kazi osira langu la certify ni ya fe ni programu zina nyingi zija kusawanya tuina maulire agesirika Buganda Land Board yeteke nsimbi mu programu ene takai nyafe nze Morris Muchivi omugabe.